album ekumala okutegeera nti sivanko mu Kadongo Kamu just kukyusa bivuga ng'omulimu gukyuka naye nga sikusalaasala. Kadongo Kamu omumanyi nga ki? nga music ya Uganda oyasookera kusingira ddala kale nga source of Uganda music. Yes. Atwaki mwe mulowooza ntali musente? Si nze nyo kitegeera ne oyogera n'abalayi. Abalina abasinga balina endowooza nti Kadongo Kamu takyalina ssente era takyalina future. Kuba ebivvulu temutesiga nti waliwo ebya Kadongo Kamu bwe kati nti oba muyimba ku mikolo tulabanga source of income ku Kadongo Kamu. Kati oluusi mwe mba mukitegedde obubi kubanga abayimbi ba Kadongo Kamu bangi nnyo babeera ku mikolo kireka mutera balaba nange gwe kama kwogera nina ennyimba ez'emikolo nga tufumba feka nsibidde ku ggwe era ku mikolo tubaako ate teri music ataliimu ssente lwakuba nti ennaku zino twakendeeza ebivulu biringa ebyedda kati osanga oli ategese kenzo ategese walukaga ategese jjaka ategese seremba ategese gundi naye nga teri music goga nti Kadongo Kamu taliimu ssente singa abantu bakyamuyimba singa tetumuyimba. Essaawa eno tulaba aba Kadongo Kamu crossinga kugenda mweno nti oba bashiba obaani kati ate ababadde bayimba zinene ennyimba zetugamba nti oba ez'ekiduula nabo bakurosinga gende no mu Kadongo Kamu nga ba Eddie Kenzo embeera eyo eri etya? Ate no mu Kadongo Kamu ye wali future agambye ki? Wangi mu Kadongo Kamu ye wali future kyovola nga mbagambye nti zisobola kuva mu Kadongo Kamu kuba music gwesinga okutegeera bulya nga message yange nsobola ogituusa ku bantu mu Kadongo Kamu era kyenavudde nkyusa just kukyusa bivuga nti n'omwana ono omuto asobola obbiwulira naye lulinga omuntu baba awulira ne bwendalibadde njagala message ngambe nti oba abaana abawala muyiga okwambala obulungi mulekera okubona basobola mugamba bivuga bya Kadongo Kamu ajja gamba oyo Kadongo Kamu soma mukubira ebivuga nga birungi nga bisanyuka ajaga agambye atya naye era bayire kantwala omukisa guno okwaniriza muganda wange Eddie Kenzo tumwaniriza nnyo no mu kintu ekya Kadongo Kamu. Mumusaba atakoma ku luyimba lumu? Akyongere ddala era nsaba n'abalala bangi nsaba Mukama Katonda n'abalala bangi baveeyo. Ndabaani? Abayimbi bangi. Barema Namakula baani? Bashiba? Bw'obeera ku bivulu Kenzo eka bw'owulya nga yimba eza Kadongo Kamu bw'olaba Azizi bw'agenda ku show gitajja akwata okuba kuba nnyimba za kafeera. Mwami mukulu era naye owulira kuba nnyimba z'abasudde kati awo mwenga mwe bannabawula ekibawaki Kadongo Kamu ali ki kitegeeza wakabi njake Kizito omwami ali mwami gyali abatumira akyaliyo gyali badde yalagawo ofumba bukuuba ate nga lwaki bumpuuba ani abagamba nti obufumbo luba lutalo mwabitegeera nobula by the way kantole n'omukisa guno mu kamera muno webaza omwami nga sinnebaza mwami yakimanyi nsiima naye kantwala omukisa guno abantu abali eyo nga sibafumba mulekeraawo okukyaya abatannafumbirwa nti obufumbo bubi obufumbo si bato andi abaganda bagamba obufumbo noga ya lumonde erabira bamukisa oba gwe buyinza okuba nga chansi yakwata bubi n'ofuna omuntu nga mubi ate n'osanga nganze ngambo enyumirizaamu ng'era mbubaddemu abantu abasanga obuzibu bufumbo balekeraawo okuchallenginga bano abaana bato kubanga zisanze nnyo sanga abawala obanga nze sinza kufumbirwa obufumbo si bato nange era nga nsinza fumbirwa oli mukyamu. Okay, out of music, okola ki oba kasente okajjawa kuba tulaba state of music ya Kadongo Kamu abasinga state yaabwe si nnungi bulungi munange lwakwa wesibye Kadongo Kamu abalaga n'ebbandi teriyo baavu naye bye bali naye mulimu oba lwakuba temuli ba showbiz awo naffe netwagala mututangaaze mututegeera bubi abantu bonna okufunako omuntu kuva ku mukisa gwe kwanza omukisa gwange si gwegugo oba ono omukyalo omukisa gwe si gwe gwange buli omu alina omukisa gwe Katonda gwe yamutonda naye tekiri ku Kadongo Kamu. Wena posti ya kulabito gye wapostiza otegeeza ki okuwaki? Sirina kyetegeeza wabula nambaga nti bawanga n'ekitiibwa era luyimba luli ku alubamu yange buli muntu asaana okuwamu n'ekitiibwa kuba kati gwe okutte kamera eyo naye singa tolibonange nalibidde siyimiridde wamuteekeddwa okuwa ekitiibwa kuba kino kyokola kati ogamba gravity aweekuba musingako ekitiibwa bajja kwesootinga biggwanga bajja bimala bo ng'abantu abakulu abo bonna bakulu bange mu music ye teyakola olaba kituufu oba sirina kyennyinza kyogerako abantu baba n'ensonga zaabwe kiringa nga keera ku makyano osanga abantu obanga bafumbo nga bayombe gunogano bagamba banne mwabadde muyombeera ki waliwo ebintu ebibi otasobola kubuuza abantu
olaba omuntu aba muganda nga mwazaalibwa mwenna musobola okufuna obutakkaanya abasobola okufuna